tunakusinzanga Yesu. Haleluya, tunakusinzanga Mukama. Amina. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda nate atuwadde omukisa olunaku olwaleero kubanga tukyali balamu. Ekitiibwa n'amatendo tubimuddiza oyo kabaka w'abakabaka, omuyinza w'ebintu byonna. Mbanyiriza nate mu kigambo kya Katonda abasubscribinze, Mukama abampeera omukisa. Mwebale kunjagala, mwebale kungoberera. Leero tugenda kutunuulira ku obujeemu bwatuusaawa Sawulo. Olusaasasa lwe yalina lwamutuusaawa. Tukoze ebintu bingi ng'olusi Mukama atugambye kukola birala, naye olw'ekisa kye tulina ne tusanga nga tuvudde mu kiragiro kya Katonda. Mukama asindika Sawulo eri Abamaleki asobole okubazikiriza bonna n'abalimu, n'amugamba nti tobasaasira. Naye Sawulo olw'ekisa kye n'agenda n'asaasira abaali bali mu abo abantu Mukama gye yamutuma okubazikiriza. Okwesanga olw'okubasonyiwa, ate nga tulina okuba nga tusonyiwagana oba tulina okuba nga tukwatirwagana ekisa, naye gundi Sawulo yakikolera wekitateekeddwa kukolera. Waliwo ekiseera ekituuka nga waliwo obatateekeddwa kwegamba kukwatirwa kisa oba kyemba njogera temunfuna mubi. Naye ojja kusoma ekitabo kya 1 Samuel essula ey'okumi n'ettaano, osobola okugisoma yonna ojja kutegeera ki kyenjogerako. Naye nze ngenda kutandikira ku lunyiriro lwa 22 ng'olwo Sawulo amaze okuvaayo gye Mukama gy'amutumye. Katonda atutumye okukola omulimu gwe, naye ate ffe ne twesanga ng'ate tuvudde mu kiragiro kya Katonda ne tukola ffe bye tuwulira bye twagala. Kati Katonda yatuma Sawulo akole nga Mukama bw'amulagidde. Kati Sawulo bwe yatuuka n'akolayo ekiri mu mutima gwe. Katonda yamugamba tobasaasira, okitegeera, tabonna n'omwana ayonka. Kati gundi Sawulo bwe yatuuka eri Abamaleki n'asangamu abagundi Abakeeni n'abagamba mwe muveewo nneme kubazikiriza wamu, naye Mukama agambye tabonna. So waliwo ekiseera Katonda lwatugamba nti genda okole kino ne kino, naye ggwe olw'okuba ekyo olina ky'owulira munda mu ggwe n'okola gwe ky'owulira n'ova ku kiragiro kya Katonda. Obujeemu butuleetedde nnyo okuva mu maaso ga Katonda, naye ng'ate ffe twefuula nga tukola ebirungi mu maaso ga Katonda. Kati Sawulo teyamanya nti ajeemye, ye yamanya nti akoze kirungi mu maaso ga Katonda, ye teyategeera nti ajeemye. Waliwo ebiseera ebisinga bwe tukola ebintu nga ffe tetumanyi nti tujeemye, nga tetumanyi nti tukakanyadde, naye nga mu maaso ga Katonda tuvudde ku kiragiro kye. So olunyiriri lwa 22 lugambye nti Samwiri n'ayogera nti Mukama asanyukira ebiweebwayo ebyokebwa ne ssaddaaka okwenkana nga bw'asanyukira okugondera eddoboozi lya Mukama. Abuuza kibuuzo. Sawulo yeewolereza agamba ye nagenda n'ensonyiwa bali n'endeeta ebiweebwayo kubanga tusanyusa Katonda. Naye Sawulo amubuuza olowooza Katonda asanyukira nnyo ebiweebwayo ebyokebwa okusinga okuwulira eddoboozi lye? Katonda tasanyukira kiweebwayo kyo ky'owaayo mu kkanisa. Katonda tasanyukira kigundi kimu kya 10 ky'owaayo mu kkanisa bw'obanga togondedde eddoboozi lye. Okitegeera? Bw'obanga togondedde eddoboozi lye, Katonda ne bw'onoowaayo ebyenkana bitya tagenda kukusanyukira, tolina ky'ogenda kufuna, tolina ky'ogenda mumusanyusa. So tusooke tugondere eddoboozi lya Katonda, tusooke tulyoke tulowooze ku ebyo ebisanyusa Katonda. Kubanga wano Samwiri amugamba olowooza Katonda asanyukira nnyo ebiweebwayo ebyokebwa okusinga okugondera eddoboozi lya Katonda. So tubeere nga tugonda. Ne bwe tunaawaayo ebiweebwayo mu makanisa, ne tuwaayo ebiberyeberye, ne tuwaayo ebimu bye-10, naye ng'obujeemu bukyali mu ffe, Katonda tetulina we tumusanyusiza. N'ayongerako n'agamba nti laba okugonda kusinga ssaddaaka obulungi n'okuwulira kusinga amasavu g'endiga ennume. Nti okugonda kusinga ssaddaaka
okugonda kwaffe kusinga ebiweebwayo bye tuwaayo mu makanisa. Okugonda kwaffe kusinga ebimu by'ekkumi bye tuwaayo mu makanisa. Okugonda kwaffe kusinga ebibereberye bye tuwaayo mu kanisa. Okitegeera? N'okuwulira kusinga amasavu g'endiga. Ebintu bibiri okugonda n'okuwulira. Bw'osoma ekitabo kya gundi kya Esaaya ekisooka, Esaaya essula esooka, waliwo olunyiriri olugamba nti bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi by'ensi. Naye bwe munaagaananga ne mujeema munaalibwanga ekitala, kubanga akamwa ka Mukama ke kakyogedde. So wano Samwiri agamba gundi Sawulo nti okugonda kusinga ssaddaaka obulungi. So tubeere nga tugonda mu maaso ga Katonda. Olunyiriri olwabiri mu ssatu lugambye nti kubanga okujeema kulinganga ekibi eky'obufumu, n'obukakanyavu bulinganga okusinza ebifaananyi ne bateraafi. Nti okujeema kulinganga kwegamba ekibi. Okujeema kibi kinene mu maaso ga Katonda. Obukakanyavu bwe tukakanyala mu maaso ga Katonda tubanga otusinza ebifaananyi. So bw'otunuulira obujeemu kintu kibi nnyo mu maaso ga Katonda, kubanga obujeemu tebukukkiriza kuwulira ddoboozi lya Katonda. Tukoze ebintu bingi nga ffe tumanyi tutambulira mu maaso ga Katonda naye nga tuli mu bujeemu. Sawulo yali amanyi nti akoze bulungi mu maaso ga Katonda okugenda bamugambye ezikiriza byonna endiga biki n'abantu bonna. Ye n'alabamu endiga ensava ezinyirira obulungi, agamba bino bijja kusanyusa Katonda, bijja kubeera ebiweebwayo. Teyamanya nti akoze kibi. So tubeere nga tugonda. N'agamba nti kubanga ogaanye ekigambo kya Mukama naye akugaanye okuba kabaka. Waliwo ebifo Katonda by'ayagala otuteekamu, naye olw'okuba nti tugaanye okuwulira eddoboozi lya Katonda, Katonda naye n'agaana okututuusa mu bifo ebyo. Wandibanga tewandibadde nga bw'oli, naye olw'obujeemu, olw'obukakanyavu bwe butuleetera okuba nga tuli bwe tuli. Wandibanga toteekeddwa kubeera mu nnyumba ya Muwarabu ng'okola bwawusigaalo, naye olw'obujeemu Katonda n'agamba kankuteeke mu bwawusigaalo otulugunyizibwe, ojoogebwe. Bw'olina omanya Mukama Katonda akomewo. So waliwo ebifo Mukama byatutegekedde okutuukamu oba bye yatutegekera okutuukamu, naye olw'obujeemu bwaffe nga bitulemesezza. Okitegeera? Olwabiri mu nnya lugambye nti awo Sawulo n'agamba Samwiri nti nayonoona kubanga nasobya ekiragiro kya Mukama n'ebigambo bye, kubanga natya abantu neŋŋondera eddoboozi lyabwe. Tutya nnyo abantu. Sawulo yagaana okugondera ekigambo kya Katonda oba ekiragiro kya Katonda bwe yamugamba okola bwe yamugamba, ye n'atya. Kwegamba okutya kwagaana okubeera eri Katonda nti Mukama aŋŋambye nkole bwe kiti. Kati ye n'atya abantu n'agondera abantu. Tukoze nnyo ebintu bingi nga tugondedde nnyo abantu, ng'entiisa gye twandibadde tuteeka eri Katonda tugitadde eri ku bantu. Oyo tayogerwako, oyo takola bw'ati, era eyo ekkanisa tolina kugyogerako bubi, ne bw'olaba ensobi tolina kumwogerako. Kwegamba ne tutya abantu okusinga Katonda. Okitegeera? Ne tutya abantu okusinga Katonda. Tuwadde abantu ekitiibwa okusinga Katonda. Tusinzizza abantu, tuvunnamidde abantu okusinga Katonda. Bwe tubeera mu bannaffe obujulizi tubuwa ku bantu ne tutabuwa ku Katonda.